Wamala Muhammad Nefedi Nabwire mbalamusiza nyo nyene dala abatulaba ku Sot TV enche ya lero namwe mubufu obo mbalamusiza nyo nyene dala asimanya obalwa ku olunako lwa lero nkutte Ginger Road na ye embera eyokumacha ekeredde eno si embera eyokumacha jetwasanze ku Masaka Road amazima gogali nti embera abakwesa olugudo luno olwa Ginger Road wabadde wachali ate kawewevu ngati wanabira wo jam sawa zino atuli muketalo aka Christmas aketalo aka sekukuru mbitundu bye kibuga anemirirano ebyenjawulo na yeka kati laba namunji wo muntu ayika wano wetuli atuli ku Old Potbelly Road akulufula eno eya wano kulufula singo bunene lufula singo bukuru ate lufula emanyiddwa oboli yawo abuli wamu eya government wano wetuli sawa zino ku Old Potbelly Road na ye abantu bayingira lufula nga batajiyingirangako bajja kola ki buli lwenjogera lufula omanya nti ebeera nyama abayingira abasooka kuba sanitizinga abatambadde masiki nga bolaba omusirikale wano abagamba balina okulabika nti bambala masiki kyekiri wano Mask sanitizing. Atayamba de maski, atibamu kiliza kuyingira wano. Atea sanitizing zena ye, atibamu kiliza kuyingira wano. SOPs, zigobere wanga bwogena maso no kuziraba. Wano wetuli omulabi wafe owaso TV. Asa wazina. Bata deo polisi, na EOD yokulaikanti bayambako. Okuwasaganya ekifo kino. Era, buli atayamba de maski. Wamu noonyanga, abanoonya oboli yao. Umuyekira wano wetuli. Usa wazina. Tukena kubanga tukatambu zako. Tugenda kubanga tubatambuzaako mu lufula tubalage ate butya abannayuganda gye bakedde ate okulayika nti bagula ennyama batta ebisolo n'ebiringa ebyo wano wetuli nkugambye nti tulimu tuli ku Old Potbelly Road lufula eno eri wano oba lufula esinga okuba enkulu wano mu ggwanga Uganda abantu oboolyawo gye bagenda okugula ate ku bintu ebyenjawulo n'okusingira ddala okugula ennyama nga bw'ogenda maaso n'okula business ezenjawulo zigenda maaso n'okulayika nti zikakalabya ebimirimu nga bw'omanyi nti lufula ate yava okubeera lufula yokka abantu ab'enjawulo bakakalabizaawo emirimu gyabwe nga bwe tugenda maaso n'okulaba abali mu studio anyagala bagamba nti ebitundu by'ekibuga n'emiriraano ebyetoolodde ennyanja Victoria akakuba katandise okulayika nti kafuuyirira akayinza okuva mu kufuuyirira ne kagenda maaso n'okufudemba naye nga business ezenjawulo wano mu lufula zitandise okulayika nti zikola kinnawadda ndaba abatunda engoye abatunda buli kimu ku side zonna abagenda maaso nabona okulayika nti batandise okukola naye nga ekisinze otuleeta wano kya nyama Christmas abantu abasinga bazyashushitinga n'ennyama ki ekiri mu lufula ki ekifaananyi ekituufu kyetugenda maaso n'okulaga sawa zino nga bw'ogenda maaso n'okulaba gwena eyeekuumidde ku Sot TV embeera bw'etyo bw'efaanana wano mu lufula wetuli ennyama abadde agyebuuza yeeyo gy'ogenda maaso n'okulaba battidde ddala ente nga bwe tugenda maaso n'okubalaga abali ku Sot TV kugambye nti tuli mu lufula tubalaga ekifo bwe kifaanana tubalaga embeera nga bweri abantu bazze okulabika nti bagula naye nga wano etteeka ligamba atalina masiki embeera bwetu bweri nga bwe tugibalaga saawa zino ebintu bwe bityo bwe bitambula wano mu lufula abantu bakedde okulabika nti ate bagula ennyama nga bwe tugenda maaso n'okubalaga abalabi baffe abeekuumidde ku Sot TV embeera yo bweti bweyimiridde wano wetuli atalina masiki tetumwetaaga kumulabako bye bigambo byengenda maaso n'okuwulira wano mu bakulembeze abaalufula wano wetuli abantu bo bangi nnyo nnyini ddala bwe babanga bakulaze ekifaananyi ekiri wano kyekyo kyogenda maaso n'okulaba abantu bazze okulayika nti ati bagula ennyama nga bw'olaba bw'olabye mu kibuga olunaku olw'eggulo neena ate kati embeera eringa giwalabye olunaku olw'eggulo mu kibuga nti ennyama abantu bagenda mu maaso n'okulabika nti ate bagigula tugambye tugenda kutambuza ekifo kino kyonna tugenda kubanga tukulaga embeera yonna nga bw'eri wano naye nga ekiri wano kyekyo kyogenda mu maaso n'okulaba gwe wenna eyeekuumira ku Sot TV nti ennyama efuuse ennyama wano mu lufula nga bw'ogenda mu maaso n'okulaba tuli butereevu ku Sot TV tubatuusaako ebigenda mu maaso wano wetuli abakulembeze bayita mu bantu
nibabagamba mwambale masiki n'emizindaalo najo ate jigenda jigamba abantu okwambala masiki. Wansi wano tulaba abatunda ebigere ebyenda kumpi buli kimu ekitundibwa akigenda maaso n'okulayika nti kitundibwa wano we tuli nga bwogenda maaso n'okulaba embeera yeeriri etya katukuweeko ku obaolyawo ku ambiyansi owulire ekigenda maaso wano. Tuli butereevu ku So TV tukutuusaako embeera eri mu Lufula nga ebula essaawa mbale tuyingire essekukkulu ezinawera ssaawa mukaaga ez'ekiro kya leero tujja kubayira ku lunaku ddala luli olw'amazaalibwa naye nga atukulaga abantu abagenda mu maaso n'okulabika nti bagula n'okutunda ebintu ebyenjawulo nzijukira wedakuliranga muzeeyi kyasooka okuleeta ewaka gy'emitwe egyo n'ebirenge naye ensi yakyukamu. Old Port Bay Road Lufula mwetuli tubalaga embeera nga bweri yeeyo gy'ogenda maaso n'okulaba buli dakiika eyitawo abantu beeyongera okuyingira wano nga bwe tugenda maaso n'okubalaga abalabi baffe aba Salt TV. Bantu bali mu kugula nnyama, bali mu kutunda nnyama, mugano gwennyini naye nga keetalo kennyini wano we tuli kummwe abagenda maaso n'okutulaba ku Salt TV. Tuli butereevu okubalaga bannayuganda butya ate bwe batandise ebbugumu erya ssekukkulu ku sayidi y'okulya, ku sayidi y'okugula ebintu tuzze tubibalaga ebikozesebwa ebyambalwa byebyo naye nga wano ebintu bwe bityo bwe bitambula. Tuli butereevu muzeeyi gyebale kalesobo emirimu tukugezaako mpolampola kati yano department bagiyita bate nibagiyita mitwe bigere department ya mitwe bigere omusangibwa emitwe n'ebigere emirimu abantu bajja mpolampola ngeki batalina sente bulungi bajja mpola bakusinawo ebintu bitunda munaku enjereere beeyi bagisazeeko olwokuba tebalina sente ate bagala okulya kanyama. Krisimansi y'omwaka guno oyinza gigeregeranya otya ne krisimansi y'omwaka oguwedde? Krisimansi y'omwaka guno lockdown bagijjawo naye ate ebintu bigudde ebbeeyi naye ate y'omwaka guli tutwali mu lockdown naye ate abantu baleeta sente bagula ebintu nga bigula bbeeyi naye eno bigaanye tebalina sente bisaliddwa bbeeyi kyekyenjawulo ekiriwo ate omutwe ogutunda sente meka omuntu kati guno osayizinga eyo gwa mitwalo ena ate omwaka luli tagutunda etano kitundu sayizi ena ate guli omwaka gule twakitunda etano kitundu kati gwesaza omutwalo gumu n'ekitundu abantu baavu bwavu buli mu bantu abantu balina sente luga emazima tweyanziza nnyo tweyanze ke musuubira we zinaweera ssaawa nga mmeka bino okulabika nti bikaze nga biweddewo bino wano tujja kutukula paka saawa 12 kuba bakyasala basala mpolampola naye okugwa mu supiidi ssaawa nga 8 kasaawa 8 okujja nojja kulaba nga balaba ntu bonabona bakendedde nga tewalinga olaba omuomu ssaawa nga 8 wakati w'omunaana n'omusanvu supiidi ekendeera kuba baba bagenze naye wano tusala paka ku ssaawa emu baba basala nga tufuna oda ez'enjawulo nti baneetera emitwe baneetera ennyama bukya ziba zikalidde. Tweyanziza nnyo tweyanzeege tubatuusaako embeera nga bweri mu Lufula wano we tuli tutambula Lufula erina departments nayo ez'enjawulo eyebadde mu mitwe bigere naye nga kati eno department ya mbuzi yembuzi yiyo nyama yembuzi eyembuzi yeseemu ku kabeeyi ennyama yonna yonna ebbeeyi okutwaliza wamu eri wansi ddala kuba abantu baavu nnyo ate abantu batya baawulira nti pulezidenti ayinza okuddamu n'asiba entambula abantu abasinga obungi teekako masikiyo vaayo abantu abasinga obungi ne batya ne bagenda mu kyalo kati n'olwekyo ennyama etambula mpola era teena bbeeyi erinnyo esigadde ku bbeeyi ya bulijjo 1,100 ffe abasuubiza wano tukomye ku 2 tetususeewo tusuubiza 2 1,100
media muke nda bitano tetususe wele nyama tena bejeri nya okusinzira nga bulijo Christmas webira mukulaba ko ntambula ya yenye ntambula nafu ntambula nafu abantu covid yabaisa sibulunji era abantu sente ntono kuba bulijo wano ngatoina ne wosobala kuyita ngabuli muntu ali kumunenga nyama toina bogira neti katwageze zako okuteekawo emidala nga tujiwadde amabanga olw'obulwadde amabanga mbadde neewuunyiza nange Christmas eziwedde bino tebibaddeewo naye kati nsanzeewo bino kati twataddewo gaapu olw'embeera y'obulwadde nga tugoberera ebiragiro by'obulwadde ebintu bisobole okutambula obulungi era olaba buli mudaala guyina gaapu ku gunne waagwo ate n'abantu tubakkiriza kubeera wamu twagala abantu bali bagula nga bavaawo nga balala bajja era bwe tubetambuza emirimu olwaleero twekozeemu ttiimu ne tusobola kuba nti tukikwasaganya ffenna lumu gwani era mukatale mu lufula okola ngaani bampita semugera akafuluma nga ndi ku management yakola mu lufula wano sofa emirimu gitambula gitya kubanga management mpya emirimu si mibi era tugikwasaganyiza bulungi era ndowooza naawe olaba entambula nga bweri tewali kizibu kyonna kiriwo abantu bakola bulungi embeera y'okugaba ebifo bulungi okuba buli kimu kyonna kitambudde bwe tunafuna mu buzibu tukyatambula bulungi ssebo tweyongereyo tuli butereevu ku Soo TV tubalaga ekiri mu lufula abantu abamu tebambadde masiki nga maama ono simanyi yeye egiteekawa naye azze mu lufula kulwaza banne naye nga ekiri mu lufula kye kino kye tugenda maaso n'okubalabaga ejjambiya zikaaba lufula olunaku olwaleero abantu bali mu ssekukkulu bagenda maaso n'okugula wangi department eno y'ebigere n'ebyendo kugenda bweti ate wali tutuuke ku batunda ebibumba era byonna tujja kubiyitamu tubirabe eyo department eyi eyo department y'ebigere n'ebyenda abantu abatuula ennyo nga temutambula nnyo wamala olina ojjumbira ekigere ekyo yeyo department yabyenda wali ya bibumba naye ndowooza engeri ya covid batugendewo mpolampola batuleke nkole kubo bannayuganda tubalaga ekiri mu lufula kyekiri mu lufula kyekyo kye mugenda maaso n'okulaba enkya ya leero ekiri mu lufula kyekyo kye tugenda maaso n'okulaga abantu bazze bayitirivu nnyo nyene ddala okulayika nti beegulira obaoliawo ku nyama nga bwogenda maaso n'okulaba embeera eri wano yeeyo gyogenda maaso n'okulaba yeeyo embeera tuli butereevu ku Soo TV tukulaga ekiri mu lufula bulijjo tukulaga omugotteko mu bitufo eby'enjawulo naye kaakati tuzze wano mu lufula ya Old Port Bell Road nawo tukulage butya ensonga bwe zitambula nga bw'ogenda maaso n'okulaba ate ne mu biyumba namwo ennyama mweri seeri bweru yokka naye neeno nayo nga bw'olaba baakoze tuli butereevu ku Soo TV tukulaga embeera nga bweri wano embeera yeeyo tulimu keetalo aka sekukulu tubalaga embeera nga bweri mu lufula omulabi waffe wa Soo TV yeeyo gyogenda maaso n'okulaba saawa zino tuli Old Port Bell Road mu lufula KCCA ne gavumenti gyebezza ebintu bwebiti ebitambula wano bwe tuli saawa zino
bagenda maso no kutunda nabo wanu arazo kale ku mbizo baba leta kujoka ndo yino Mbele ni mwufula yeyo, mwere ya kwa kutu ni kwenye maso mwukulava. Na kwenye na alie ya yagali nyama tuku gamba anti. Bajisa ze mwongi. Atenga bajisa li demwe. Kwa kwenye maso mwukulava. Bino bie vyuma, lerwe nyama kwa itamu nyanga mwuzo kisala. Kukujile tamu dira wano tujitundira. Mpozi abantu kibavwa bajja abanje rufula enyama yorufula fetu kendeza kubeyi kubanga rufula fo kya kusalira munte buli muntu nasobola okwegulya kubeyi samu samu asobola kutwala kumve waka kati eno ya kilo ngameko eno eri mu kilo ngabi 12 mwatano bina mwatano eno ewera bina mwatano nume nene era kilo teka wasi wa bina mwatano kubanga ogira nawe boyenkana Nous Kepigenda maso nokulaga omulabi wa Fawaso TV amateka agali mu gwanga SOP zigobererwa abate zigobererwa nayo tunola tunola ati abasinga mask bazitaddeko ate ekyenjawulo ekiri eno nti basanitizing nga bweyayingira poliisi eri ku miryango egiyingira buli muntu ayingira alina okusanitizingibwa naye abamubeerabira okuteeko mask embeera Jemula bayeyo Atuka tusa kubu Lichimunga wachitambula sawa zino mulufula Eya Old Petbel Road Abantu abayitirivu enyo jebeye encha yalero Okulabikanti begulira kunyema Abasubula Abagulaye eya waka Arnebili ngebio Bayitirivu nyo Abaze wanokulabikanti Voli yao Abagula enyema Munyo kumacha Mbira vwetio Mbweli Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Aketa luka amanyi nyo Uliburungi Saja wa Firudi Tusa nchokulaba Webale kuata bintu bino Nga tusalira abantu enyama Abantu baffe bagambe Baje bagule enyama Nyama ya bei nungi Awangale sabasajja Awangale Ayi sabasajja Embera bweti bweri Murufula wano wetuli Isa wazino Tujiba tusa kwa kutelevu Ngabu wajiraba Maskiwe Maskiwe na ye
ebadde duga domone nagenda kujonza ako sebo go security okwasaganya otya security nga tuyambadde mask yeno era lwa gano te mask eyo nsobi ekyo kikulu nnyo era kyogambye nkikkiririzaamu sinza kumenya amateeka naye omwana kagireeta endala abadde agenza okujozaako musaayi musaayi si mulungi kubeera ku mumwa kuba omusaayi gw'ekisolo tegufaanagana na gwa muntu naye ngaogirina ngirina bulungi nnyo era nina masiki fefe tusinga okuwuliriza amateeka era oze sikoga masiki ate teyamba gwe eyamba bulamu bwange bwe mbasifudde ku bulamu bwange mwana kyagenda ogireeta omuwala wuuyo ajja kugireeta kyenga kusaba sente genda olete nampya kubanga kituufu nnyo dukolete masiki naye kirungi nnyo kuba kati emirembe gye tulina kintu kikulu nnyo mwebale nnyo mwebaleddeyo okutulaba lwakuba bakasitoma batono yakujja kale security kikulu ani amanya amanya nze Robert Kawadwa tuli butereevu ku Sauti TV ekiri eno kyekyogenda maaso n'okulaba nyama komyewo enyama tukoze omulimu soko tubulira amanya go n'ekitiibwa kyo amanya gange nze Ssaalongo Mugomba Peter nga ndi mukulembeze mu kifo kino enyama tusaze ente eziwerawerako lwakuba ntizibadde za buseeremu era abantu ebweru eyo basibe nti enyama ejja kuba kuti kubuseeremu naye nga si nnyo si ya bbeeyi nnyo naye nga tusaze ente omulimu tugukoze tugezaako okukuuma ne amataka ga gavumenti okwambala masiki n'okwewa amabanga gakola ki agamala ssebo mukulaba kwo nze ndabye nga basaze nyingi enaggwawo oba nze ntya enyama ejja kugwawo enyama ekirungi kyayo nti zenva ennyangu ezaasigira wano mu uganda tyomuntu agula kiremu nassaamu ennyaanya nassaamu entula n'aliisa abantu abawera ekkumi ekikyo kyasoboka ku byennyanja so eno ennyama lwaleero ntono nnyo okusinza ku nyama zirusala kuba bulijjo tusala ente eziri mu 6-8 naye leero ente ezibadde nsaamusaamu ese enkya munaakola obwenkya lwakuwumula enkya enkya yetugenda kukola abantu bo tebakoowa kulya okulya kwa bulinaku nenkya tujja kukola kutika eddala mpaka tujja kuba tukola ennaku zonna era abantu bebanajja wano saavisi bajja kuba bagifuna ese tuyanze nyo tuyanze ege tuli butereevu ku Sauti TV tubalaga ennyama nga bweri wano mukulembeze masiki eri tuli butereevu ku Sauti TV mukulembeze anoonya masiki mukulembeze masiki agifunye yiiyo mukulembeze agitadde mukulembeze adduse noono mukulembeze wuno bakulembeze bali mu sente tebafa ku bulamu n'omukulembeze omulala wuuno mukulembeze masiki eriwa mukulembeze kamasiki tuli butereevu ku Sauti TV tubalaga embeera eri mu lufula gye batta ebisolo naye nga bwe bityo bwe bitambula ennyama yo nyingi nnyo nnyini ddala naye nga n'abantu bangi nnyo nnyini ddala nga bw'ogenda mu maaso n'okulaba gwe wenna ali ku Sauti TV agenda mu maaso n'okutulaba lufula tetusobola gitambula netugimalako kubanga nayo nga yo nnene nzibu abantu ennyama baamala nyambale bamala embeera bwetu bweri eno tugenda kubanga tubaddiza omuzindalo kubanga lufula tetusobola gimalako embeera bwetu bweri mu lufula nga bw'ogirabye tugitambudde tugirambudde tugibalaze bali bize nnyo nkugambye nti ennyama bambala nyambale nga bw'obalaba bambala nyambale bwe bityo bitambudde mukulembeze chairman tetumufunyeeko embeera bwetyo bweri mu lufula abalabi baffe aba Sauti TV abantu bo bangi abagula abatunda
nabakola emirimu ejenja olwa na mulufula bagenda maso nokai kanti oboli yao abaka kalabya emirimu batandise da akumacha ngobude tebuna vako diva apaka kati ate bagenda maso nokai kanti baka kalabya emirimu na yenga enyama yo nyingi nyo nyene ebdala kugambye nti ekiri wano mu butufu chekweta gisanga wakola muko otherwise embera yo ovayo nga nawe ofuse munyama na yenga ebintu ebityo bwebiri wano mulufula wetukedde encha ya leero mulabya Fawaso TV kyekifaananyi kitufu kyetwagadde okulaga tetusobola gitambula ne tukimalako naye nga ekisinga obutuufu obukulu tubalazeeko ate ekigenda mu maaso yonna waliwo departments ez'enjawulo naye olwakadde tusaba tuberekereze sibula batulaba bannaaye abantu mwenna mwenna mbakubiriza mujje elufula mugule ennyama ennyama tugiina mu bungi ate mu bbeeyi yonna esoboka ebbeeyi yonna gyogiramu tukusuubuza ennyama oba yagala mu kireemu oba yagala mu bungi butya bw'oyagala bonna ennyama tugiina era ndowooza mugirabye nga bw'eri mujje tubaguze ennyama tugirina era mu bbeeyi ennungi banne mwebale tulaba amannya gange bampita Semugera Kafuluma Semugera Kafuluma mwebale nnyo mwebalire ddala nange mu buufu obwo njagala okutegeeza nti tugenda kubanga tubasiibulira.